Ate Katonda. Olaba maama w'omwana ebyo bigwe aye bigwe olowooza byabadde. Maama yakola atya? Yagamba bakakiiko mbuno ffe bitwazadde olwafa ne bamutwala abeewaabwe. Matwangaliza agenda ku polisi nalyoka abagamba nti omwana wange naye bajja Ebyo byonna maama lwaki ng'abikola? Alabika ayagala nnyo bbaawe. Alabika ayagala nnyo bbaawe. Temuvaayo okuyitaba. Obutunda. Muyonse. Ayonka bulungi. Era nga nsaba ajja ayogereko eno abantu. Ese nva polisi okunziza omwana wange namwe ng'abamawulire okumbeererawo n'omwami Dawuda naye okumbeererawo kuba yantusiza kumbeerera. Owulira essanyu. Mbeereddengayo nga munaaba kubanga naye nga mbadde siterabeera nti mbeera na maama bannetembeera simanyi ba buli lunaku abadde agendangayo oba baddanga oba okuva nazaala mbadde mulabanga osobola Ayinza okwegaana omwana lwaki nti kati kati nenjogera yogera kale osinga kale maama yayagala ye maama yagala babe nga bakwatagana ne taata w'omwana. Nze agamba mbu nze ne bwe mba sikwataganye naye naakwatagana ne taata w'omwana. Kiza bonna nga bwe batambula ne baŋŋamba kyali kiti ne mbanyumya ne mbagamba okuva ava mu ddwaliro olunaku lwe nazaala mama n'aŋŋamba omwana wo alina kugamba taata wo mbu nze akoze ki nze amuzadde. N'aŋŋamba naye nga nina ye ng'oba alina ky'amwagalamu simanyi naye emisana ogenda kuba omuyonsanga ng'ekiro mbeera naye newaba akaaba ekiro oba togenda mukwatako nze aba muvunaanyizibwa nange ne mbaleka kubeera nali ntya nnyo maama ne mbeerawo ne mbeerawo. Kati olwamaliza nina nga kinnumbamu Okubeera neno ng'otwetundula nninda wa mukwano gwange ne mmugamba nsaba nfune buyambengako okusiikirako chipusi ne bw'onaaba tonsasula just ntwalirizengawo obudde. Kati ku poliisi yo bangambye maama Kabagira bamuteekayo then bagenda leero lwetugenda omanya salesale yange bagenda mwongerayo kibadde tekijja kyabadde tekijja kyabadde kimanyi badde takimanyi. Ng'amanyi ki? Ngamanyi yasooka namanya nti no nze sinnazaala, kati bwe yamaliriza nalowooza nti no nze oba nagenda ewa nazaala wange nenzaalira eyo nendokankana kuba nasooka nevaawo omunaku mbeera zinaku nvaako we nagenda nenkomawo era omusajja nangamba kunkoma kale balekonsala mama lwaki omwana omuliseeyo nesimudda era naye sina ansa yakusoma yamugamba yeyamuzaala. Mama yeyamugamba nti yeyazaala. Yagamba ani? Yagamba ba taatawo nti yakola atya? Yeyazaala oyo omwana. Ekigendero kya maama olowooza kyali ki? Ng'amulimba ng'ayagala oba omusajja taatawo yali yasaba dda maama omwana. Nga ani agamba? Ng'agamba ani? Taata abadde amaze naye ebbanga. Baana 7. Mu taata omulala taata ye ali ludda wa kuzaalira ddala? Nabadde njagala mwana olw'ensonga nagenzeeyo ku makya ng'ofa omwana era ne mugyayo ku buliri kuba maama wange yasengekawo naye mulimu obuntu obutinitini nagenda emmanga kati nendengera emmanga anze mbadde nfaanana ensu nengenda kuba nakeera nga lunaku mutaano ngenda nemuyonsa sika 8 nenvaayo kati nakeddeyo okukeerayo nzigayo omwana ku buliri muwe ebbeere mama naŋŋamba omwana lwaki omuyonsa omwana omuwa biki ebyo omusajja naŋŋamba kyekikuleese wano neŋŋamba Omusajja yani? Tata bba wa maama. Kati nze nentambula nengenda ku erosi erosi nengenda bannyonnyola naye nga maama yabannyonnyola ye omwana bamugamba mbuno ngamba ayagala lindirako omusajja naye nze nga ndaba kimu taata wono oluvannyuma nendyoka mugamba kino nakino kyekiriwo kyekiri ewaka namugamba ebyo ebintu byammwe nabiwulirako dda naye omwana mugaba mu kika kyeno mugaba ne mu kika kyeno kati singa nze bukya ku makya nga taata w'omwana nengamba omwana siwange naye ekituufu nkimanyi nti omwana okola otya era nambuuza baali bakuzibiridde omulamu nemugamba tekimbeerangako nagamba oyo mwana akugamba asobola okufa nemubalekera kubanga mujja kugambanga nti omusujja gwe gumusse naye nga omusujja si gwe gumusse nange bwe nawuliriza ebyoyo ebyoyo taata w'omwana nange netandikirawo okwerwanako naye taata w'omwana era yangamba ye mwana tobiteeka mu poliisi naye sinama ninamugamba ogendenga buli ku makya oyo osenga omwana nakumanda omwana omuzeeyo mu ddwaliro bamugeme naye nga gwe kyobala mu nnaku nga 3 oba nnaku nga 4 oddukewo n'omwana naye era yangamba ebya poliisi si bye bikola. Yakola mulimu ki? Makanika. Kino kyekiriwo tubadde tetulina buzibu. Ki ekibaleetedde? Maama kwesiba ku mwana wo. Kyamu. Kyenyinza okusaba kyenyinza osaba mama kyasobozera mugyewo kubanga takunyigira obulamu bwe bwonna ate mukyala mulongo byakolina abikwata engeri gyali nti yampadde omwana omwana nabadde nsinga okwetaaga bamutaagere ku poliisi. Kati omusajja wanajja bawa mama wo wanajja nga ayagala mwana. Bamugambye ekituufu omwana si wuwe kubanga kumala bagendayo babiri omwana yona omwana kumala bagendayo babiri omwana omwana kubanga luli olunaku nagendayo omusajja maani nagenda n'omwana kumala kyakolera kati maama n'agendayo nenazaalawo bajjeyo omwana kati nazaala kati eri omukwano gwange ne baluganda ne bba wa maama just baali bamulabiranga noma yali ng'akyabeera wange nga bamulabira wano era nazaala we n'abako engoye ze yamuleetera nemugole najja n'amulabanga. Nazaala wange? Nazaala wa bba w'omusajja. Bba w'omusajja wa maama? Omusajja maama w'omusajja azaala bba wa maama. Yatuuka yamuleeterako ne ku ngoye? Ne bali ne ku ssente ze yamuwa. Ng'amanyi nti maama ye yazaala omwana. Abasaani ba Bukedde kyembasaba alinawo kyalinayo akusobola okunyongerako okuyamba basaazi nga bakozesa nakukozesa kyebanampa bwe naatandika oba oli ampaddeyo obutaano oba lukumi oba mmeka nange nsobole okulaba nti njera obulamu. Omwana wange nga sobola kulaba nti maama ntwala omwana wange mu bintu ebitaliimu. Omwana wange ye first born bwe nasookerako era sirina ssuubi kunamuzaala mwana omulala. Simanyi sobola kulaba obulungi Naye kati watya taata n'ajja n'akugamba nti njagala mwana wange? Taata ekituufu kati akimanyi. Ekituufu kati akimanyi. Kiki? Akimanyi kati omwana wange. Maama yali amulimba bulungi. Yali amulimba bulungi. Nsobole okubeeza omwana wange. Kuba kati ne maama bino ebibadde walabika ng'agenda mugaba mu kika kyeru mugaba mu kika kyeru era namugamba Yagamba atya? Omwana mugaba mu kika kyo ne mugaba ne mu kika kyeru. Nangamba eriyo ebika nga byosigala oba omwana. Nangamba omwana asobola kutandika okulaba n'okulaba simanyi ki kibaza. Ngagamba olubuto olunuma ngenda kuzaala ebisa binnuma ne mubuuza ogenda kuzaala nga siraba lubuto oba lugenda kuvaamu buvi. Nagamba nedda lutuuse olwange lubeera bwe lutyo terukula terugejja naye lunuma. Ne mugamba kati ani agenda okuwerekera nti muwala wange. Tuba tuli awo olunaku lumu olw'enkeera nga azze ne bibi naye ate tulaba omwana ng'ate ye omwana olubuto lukoze eki lukyazimbye kitegeeza nti alina omwana. Kati Neiba wange omukyala yali afumba hoteri nangamba ne muwala wakyali lubuto, naye neiba yangamba nedda katuleete omwana amugenda kumugjamu nga bigoye. Omwana n'atugamba maama ngamba nteekemu ebigoye mbu ye yazadde omwana, naye nze nazadde. Kati omwami atuuka okutuuma omwana erinnya, omuwala yennyini agamba yandibadde nga taata we, toyo omwana tomutuuma linnya, omwana si wuwo, omwana wange, omwana wange. Kati ne babeera awo mu bukuubagano, kati mpaka LC lwe yabiyingiramu ne babatwala ku poliisi. Babatwala ku poliisi oba tebyaba bitya, twagenda okulaba nga badda n'omwana n'ennyina ne babeera wamu, kati ate ne biddamu buto. Bunze jjajja alimba jjajja yawasa, yawasa kati mu kuwasa alimba omusajja nti yazaala omwana we, omwana muzzukulu we gwalimba omusajja nti mwana we, naye omusajja bwe bamugamba omusajja agaana, agamba omwana anfaanana, omwana wange, naye ng'omwana wani wa muzzukulu waabwe. Ate ekisinga okuluma ate jjajja naye n'ayonsa omwana, naye ng'omwana waani bwono. Kati omuwala okuvaayo okubiyingiza ne mumawulire, taata w'omwana okugamba nti omwana wange ebigambo byempulira bw'anaafa ajja kubaziririra omulambo. Kakati omwana mu kutya okumuziririra omulambo kati kwe kubiteekamu amaanyi. Nalyo Byamukama Joseph. Mbeera mu Kikooza. Byamukama Joseph mbeera mu Kikooza. Kitegeere. Kati nze kyembadde ŋŋamba. Nze kyembadde ŋŋamba nti omuntu ono tumufunire obuyambi, kubanga taata w'omwana olwedde naye nga ye akugambyeko ku bya taata w'omwana atanaba kubituuseeyo, si we mwana w'ono yamanyi n'abaana be. Omwana w'ono nze kyemmanyi nti omwana w'ono mumumanyidde ebbanga mwana wano twamulaba n'olubuto n'amuzaala. Omwana w'ono muwala we Kati jjajja lwaki abadde akola ebintu abadde amusiba ku musajja mulala, abadde amusiba musajja mulala nga muyita mwana wooli, naye nga baagala kumuliirako ssente, naye nga omwana woono mwana wa muwala we yava ku luno olubuto lwa mwana. Information gijje kunze mwana obadde ali lubuto kubanga babadde naye nga basula naye buli lunaku. Nototegeerangako wadde kulaba nkondi oba mukazi wange ddala mu butuufu leero. Omwana omwana akeera ku mujja n'azaala nokyusa omwana ne bakyusa bukyusa muntu naye nga gwe Ani? Mutabazi Vincent. Ensonga eyo bw'ogyogerako ki? Ensonga eyo naffe neetulozaabuza olw'ensonga omuntu okutuuka okusiba omukyala okutuuka okusiba bbaawe omwana wa muwala we nga babadde babeera naye, omusajja ono ataba mu magezi gonna gonna gayinza kutegeera nti mukazi wange nga simulabangako na lubuto. Ensonga eyo naffe naffe nga abakozi fenafena badde tubuzaabuza, tubuuza bano balina bagula amayembe, balina kibanoonya, banoonya bugagga, tubadde tukyebuuza ffenna. Ensonga yange bwetyo bwegamba. Naye ng'omwana mumanyi wa muwala, era omuwala abadde n'olubuto lwe nga tumulaba n'azaala omwana we nga ffenna weetuli, omwana nga wa muwala we. Ani? Wandwas Rogers Rogers. Limanyikidde nnyo bampita Kasolo. Bw'obanga onoonya mu kitundu bampita Kasolo, naye mama Morgan ne muwala we nze nange byansobera nti nabazisinga nawali waggulu nga bakirira n'omwana yazitudde omwana nangamba omanye Kasolo nga mponye akaana nengamba nemugamba bannange nga Katonda yebale kakulike kakati bugenda keera ku makyambo omwana ye yazadde nange nebinsobera. Kakati ensonga zibadde bwe zityo zitambudde bwe zityo, ye akweka omwana wa mwana we, ye ayagala amusibye ku musajja okitegedde, naye nga omwana wa mwana we. Kati omusajja oba abwamwagaza ki okumusiba omwana amuwe byayagala ezitegedde nange sibitegeera bulungi. Erinnya? Wandwas Rogers. Nabagala Susan. Ekyo ekikolwa nkivumirira. Omuntu ozaddeko abaana ekikubisa omwana wa muwalawo omuwe abasajja bo yamugabira abasajja basatu balamba omulala n'akibuukamu kati bano ababiri babadde akyasiikasiika nti omwana we omwana we n'alemerako n'agamba omwana wange kati olaba omuntu bw'azaala mu ddwaliro gw'omujjanjabi gw'ositula omwana n'omutwala omugema bwe yatwala okumugema ye yawaayo mannya ge n'agabbaawe ku kipande kuli yateekako mannya ge n'agabbaawe n'akomawo n'atulaga ekipande mbu nazadde bwe tolaba ekipande kino ogana amannya wamagana nze nina abaana 7 kati ono gwe nzadde ye w'omunaana ne mugamba ate owa muwala waali mbu yatidde buti bwe yalabye abakaaba nga bazaala omwana omuwala gwe LC bwe yajja ne poliisi okumubikula olubuto nga ye yeesibye ekigoye n'olubuto nga lwonna luweddeko. Yatuuka ne ku sseribwandiika amannya ge ku kipande. N'awandiika amannya ge ku kipande ky'omwana we n'agamba nti mu kifo ky'okuwaayo amannya g'omwana we ye yawaayo gage n'agabba era ge gali ku kipande. Ge gali ku kipande ky'omwana. Erinnya? Nabaggala Susan. Maama kye yakoze si kyakajja nti oba kyaleero oba kyali ekintu ekyo kyatandika kubanga omwana ali lubuto. Omwana ng'akyali lubuto yagenda naye mu ddwaliro ye yatandika ng'onywa eddagala nga wagamba abantu munviire munviire biki olwagira n'ajja nga nju ku nju ng'omwana akyali lubuto katulawo n'akugamba omanyi nina olubuto n'olubuto lwange lukulira ku mugongo era omwana wange mwe yafunira olubuto mweri ebbanga mwe tugenda okuzaalira ffembi olubuto omwana we lwamuluma ne bagenda abo babiri mu ddwaliro ne bagaana abalala obawerekerako bwe bagenda mu ddwaliro ku makya bagenda ova mu ddwaliro nga maama ye yeesibye ebigoye mu lubuto ng'alinga yava okuzaala ng'agambye ono omwana tambula bulungi tolina nagambu nno oli nakawere nze azadde omwana ono kuba nina gwe njagala tukuule ampe ssente ne yeesiba ebigoye n'atandika okwenyiga nga n'amazzi bw'afuluma omuwala tamunyiga ye yeenyiga omuwala ne tumubuuzaako nga ogenda omukulisa bebi kulika bebi maama yagamba namuwonye kufuuwa ebitusobedde olwagira awo tugenda olwo omuwala atandika okuvunda afulumayo takyasobola tambula maama tamunyiga kwe kutandika otugamba ng'ab'ekyalo ne tuyimukiramu era twakola olutalo lw'amaanyi nnyo ne tulumba maama oyo ne tumenyamenyawo ebintu bye byonna ebipande ebyali poliisi n'emutuggyako n'emutwala bwe twatuuka eyo ku poliisi ne tuyingira munda omukazi yatuvumira eyo ne tufuluma dakiika 5 ng'akomyewo n'omwana we tetwamanya bye baakomako omusajja muyaga maama gwe yamugabidde katuli bakoowu ku nsonga eno Ekipala nti yakiwandiisa mu mannya ga bbaawe ekipala ky'omwana yakiwandiisa mu mannya ge n'aga bbaawe musawo y'okutuuma amannya omuwala agamba maama mpa omwana ngende taata amutuuma amannya maama yagaana era taata wa maama ye yasooka otuuma omwana amannya kati omwana alina amannya ago ana kyekirala taata katume nga twafiiriddwa ekitegeera tugenda okuwulira nga busaasaana awo mbw ate omwana ate bamubuuziza omwana we gwazadde bazadde babiri owuwafudde ow'omwana maama yatugamba bazadde abaana babiri ku lunaku lumu ow'omwana n'afa ono yewuwe era mu kujja owuwe gwe yajja naye ng'agamba ow'omwana mufu nti omwana w'omwana nti yafiiridde mu ddwaliro afiiridde mu ddwaliro ye owuwe gwazadde ye mulamu era omulambo gw'omwana bagututte mu kyalo guziika koffe bannange yadde omwana omuto tebamuziikako ng'akyali kaakalira naye ne maama kazaala mwana n'asigala ng'acunyiza n'omuwala gy'amucunyiza mu kitundu kyaffe segera besootinge kuba oli omwana muto oli muzuukulu we naye ng'omwana muzuukulu we ayagala mulya sitole ayagala mulya ayagala kukolaki lwaki amulemerako omwana wuwe omwana tukuze tulabidde ddala n'azaala omwana nga tumulaba lwaki addira omuzukulu we ate n'afunfuula omwana we. Kikutegeera? Namuyonsa nomuyonsa. Ayagala nomuyonsa, yavudde muyokumuyonsa amuwa n'amata agakola ki gala gavudde mu nte, gagala omuyonsa. Baba muzungu era bebamanyi. Erinnya eddala. Nze mutalemu Adija. Kati nze nali ndi omwo.